mwabale nyo kwe kumina kuigana lifestyle. Nze salina sifu. Mwasuze mutia mjeba likee jarelo. Mbala msako neche mchetisinga wina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyingi ndewo kubanga tempo zitu wako. Bituwa yamu mpola mpola. Nasonga za mauli. Walua mauli agatali marunji. Chitalo nyo. Walua wa traffic. Yabadage zako kubanga tempo zi. Agoba lore ya ganyo kuimirida. Ulufanyma lo kujiimiriza. Naje chika maso nono nemu tomeda. Nemu tirao. Nemu linya. Sawa zaade za curfew. Wa traffic munange agezaako kuimiza lole. Kwa gamba muna ya labi, luachi batambule chilo, baina ebisanyizo oba nedda, biche bibogerako. Ngira imanye mkwala ya wa traffic, akuimiriza, ndaga pamiti, bichi, nebida luachi otambule sawa zino. Kale na ewa atyo, weimiriza lole, biyawa deno bino bina mu district ye Kamuli, weimiriza lole, asolo kubako benyonyola, oba biemunyonyola. Mkujimiriza, lole negamba, unutamalira budde. Nasimbu, labu simbuzi, neyongerayo. Lole no yada UAM, bina tano, yaba detise ebikajo. Lole ya simbu, neyongerayo, kafandi temunda vanga, mula ikamunyoma. Nali nyapichi, agobe lole. Yadabu watu, yajigobie, kilomita anga namba. Olono na ajisanga. Uyamazo kujisanga, indoza naba imirize na nebagana. Kwe kukwata pichi, oba kwe kufuga pichi, nabechi kamaso. Kale, we mbaba sajja, oba musajja, ntomera. Katindo nono ya mulazenti musajja, na muambala, ila na mulinya, na mutomera. Mkulu una ya filideo. Moses, dedie, miaka ana, oniyado msirika wa traffic. Yada kwela ku CPS Kamuli. Bwatyo ya filide, musonga zino, eza kabenje ni wankuwa deka nuzi, mbasi kaita kabenje. Ya muse bugende lele ya mulinye na muja mwulambu enseno. Ede chitofu chiri nti banji nyaba sirikali wafu nebizibu. Nadala mbantu wamu awakowu. Ate musazi neza kafiu abantu nsi ya tabuse. Ya bantu wata niso kwecha wano kole bintu ebitaliyo. So neoba musirikali beda mwigende liza kubintu uli yao vyoge na maso nukubango. Kula budde chi obikole dewa neoba mu utarisikinga. Echo chintu chikulu nnyo obutariski nga mbeera kubanga munaye ono basologera ne bamusiba obanadduka naye gwe ate obulamu obatogenda kukola ki kubusigaza. Waliwo n'omulala era musirikali wa traffic naye bwatyo era yakonebwa n'amenyebwa amagulu oluvannyuma lw'okuba nti noyimiriza pichi eyali etuddeko abantu bana. Mu kugiyimiriza era nga sawa za curfew ono nga yi Cyrus Omodoi miaka 84 era naye musirika wa traffic mukujimiriza munaye ne bamugambo why utuyimiriza ko chesazi nogena tuwa mere ne bamwambala kakananga amagulu gakutuse ona akyali kubujjanjabi. So bambi abasirika wa traffic nabo bakolera mbuzi bwobo wabakolera mu risk eyo nti abantu abamu bibakolera mu sibangu naye katubasabire embeera tempozi esolo kubanga batereera ababalwadde ati naba bafudde katonda munaye abasasire. Kakati natenga mvude kao. Era mauli ya sima runji. Asaidi zaali namuongo. Mumachi ingi. Yes. Waluo omwana. Yageze masu nukubanga atempozi. Mukoka. Uo mwala kwenye chifa mkulu kusoka kananga amusi. Onono yada agena masu nukubanga baza nyane bane. Uvanyo lukuba. Yade mpitirifu kufude mba. Juki antimukampa inakuzine kube yetonya. Ya mpitirifu. Uyamazo kufude mbanga nyingi. Abana mune ukubwa kusamukise, kugambe samusi, ikedi. Abana wageza kukuwanga baza nyaka pila kawangabu lijo. Kagwa mwala, inangabu lijo muna ikabuwayo. Nafe tuwaza njinangambi fei munga kupila gugu, wamu chikomila, wamu msiko. Nuduka nugena nugujayo. Haina abana muna baza nyaka pila, akapila kagwa mwala. Omwala guju de guboze, teguina akona wegusiza na amazi agamu ganjade. Akati umwana wondela kapila. Ateo ya genze mwala munaye, teaswe de kubanga, ibintu mutambuli ya bulungi, omwana negumutu wala. Mwala uko muwanvu nyeju kila kufira dare mu state center, negugenda, neguita mpaka, iyo. Ida, mama we nuru na mudira, yanyundi na gambu tufu, chanku biwa lomwana ya mazo kulia chemisana, na agenda azanye, geida bulijo, awana ya bazanya. Omwana no yafude, ye ikona Shan Sandrak, miaka muenda, miaka muenda jino, jiba jinyumirwa nyomu zanyo, kapira nange we nali yao enali nyumiro nya kapira ne wendi wanonka nyumiro naye anayate myaka ejo kyali kirala kali no kitalo ekyo mwana oyo yavudde mbulambu enseno olwo mwala
okubanga amaziga amututte actually abira mukoka waliwo lutalo olusituse wakati wa Halima na Makula kosane sendi ono mukozi wa Dembe FM berangi debisongovu songa ate echase DJ MH2 chazuse kosano kubanti agenda kuziki wanga 18 omwezi guno gwenyewe gutulimu esande eri eja kakati waliwo lutalo wakati wa sendi ne Halima na Makula lwabaluseewo oyinza okwebuza lwavudde kuki Halima na Makula mumanyi bulungi nnyo omuyimbi oyo yayimba nyimbe mukaderi chimbe huko sate mpozi nendala omukyalo oyo abaddewo muyimbi era ndoza yo mukwa abageza ko kubanga bawangala mu kisawe ky'okuyimba actually ne juice yafulumya yo yimba opya kakati era yo mukwa abo abafunye music ono ne wakwadaiza okubanga simu gaga nnyo that wakiri aina chayinawo nga chije music ono no jukira nti yo mukwa abo abageza maso no kubanga ba performinga ndoza weekend in a wedding jukira nti weekend iliyo munda jukira nti NBS batekawo e-concert ebera ndoza bulirwa mukaga ndoza bulirwa mukaga wabera e-concert abayimbi abenja olo babatwane bagena maso no kubanga temples ya performinga sendu yadde agenda maso no kubanga temples ayogera ku mukyalo ono Halima na Makula kosana abalala programu ya Talk and Talk Dembe abira ne Kasuku nani ne Jenkins kakati bambi yayogedde si bulungi ku mukyalo sija kugamba nti yayogedde bubi kuba yendu zaalabye bulungi wala yayogedde si bulungi ku mukyalo ono Halima na Makula era bingi byamwogedde ko na mugamba nga bwatamanyi kuyimba nga bwatamanyanga ko kuyimba nagamba nti neunya n'okuba nti yatuuka ekyo kye oba ali ekyo music wa Uganda nti baina ewe bamuteeka yali badde talina waatya yagambye nti wekyatuse performance ku concert eyo yadda flati nga buflati zitalina vocals zaako kagamba yamusunsudde n'amuteeka wali nekuganga legenda nti she's no more oba ntabeeranga na actually kugamba yeunya n'okunya lwaki ali bwatu yakoze bubi nnyo yaperformize bubi nnyo kale Halima na Makula tebyamusanyusiza era bwatyo navayo naye nadiza sendi omuliro nagamba nti nze sendi gwe njogerako oba gwe mpulira simumanyi wabula wabanga gwe mmanyi anga ke kasajja akampi ennyo aika yoyo gwe mmanyi bwe mmwogera kasajja akampi ennyo aika yoyo sendi gwe nkolaki okujja nga waliyo omulala naye mmwogera kasajja akampi oyo sendi gwe mmanyi kugamba yayogedde mu ngeri y'okujeregerera ndi sendi mumpi maye obumpi si bulwadde naye kale yakyogedde mu ngeri y'okujeregerera nagamba sendi ayogera nze music amkoledde ebintu bingi antambuza amawanga obugagga bwe nina alina part gyazannye nene nnyo ku bintu bye nina music online kati nkyazifunamu ensimbi Halima na Makula bwati wagenda maso n'okubanga byona kakati uyo mvuka byayogera oba musajja mukulu basi bitegeera era talina kyamanyi kyanyiza kungamba oba talina kyanyiza kunjogerako ne kibanga kiina kyeki nzijjako sendi bwati jukira ddi boogera amanyi they analyze jukira nti ono music aba entertainment aba analyst mu nsonga zine z'entertainment era akiruddemu legendary entertainment analyst so oloza nti wababa boogera ebirungi n'ebibi so kakati ebyogedde okwalima na Makula tebyamusanyudde kyovula yavuddeyo n'awanda omuliro bano nno ebiseera ebisinga babeera mu ntale ezimu sendi jinkinzi olusi Kasuku babeera mu ntale ez'enjawulo babba ne bakubba ne bazza eno ne bazza eri webakuwaana ogamba kale webakukyukira n'eruvuga olunalo luba lulala naye Halima na Makula tyadde musanyufu era bwatu yazizza omuliro kale byebyo byabaddewo era si musanyufu n'akamu n'akatono kale kakati nga nvuddeko awo entogezaako DJ Emma oba DJ Emmanuel Masege eyavudde mu bulamu bw'ensi eno akyatunnyonnyoddwa bulungi nti yafudde obulwadde obw'ensigo era buludde nga bumutawaanya wabula okusinza kuba famiriy abali okumpi bategeeza nti ayinza okuziikibwa ng'ennaku z'omwezi 18 yesande eri etali eno ejja jajjo kubanga tempo za zikiwako 18 September olw'okuba nti baganda be n'abamu ku abo abamuli okumpi oba abamukwatako relatives bali wala
bali munsi za bweru, bali munsi za wala, so basubira kuba nti waakiri bakomawo basibule ku muntu waabwe oba oluganda lwabwe oba omwagalwa waabwe. So kati ze nteekateeka so far eziriwo ez'okuziika DJ Emma. So far obulumbe lwe oba abantu bakunganidde okubanga tempo z'omukungu bagira ali bali makaage wali essentema era bagenda maaso n'okubanga tempo zi omukungu bagira. Kale mwebale nnyo okubanga mugoberera ze salina sifa akumata kumira mpeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasha Ferguson ali lubuto lwa kanale mugume ate bano bateekateeka essaawa yonna okubanga tempo zi beekuba embaga era bakoze wedding shower bagikoledde Sasha Ferguson. So ng'ate aganaga Khalifa alaajanye n'agamba nti bannange ebintu byange babitwala looni zimutta. So ng'ate Shira Gashumba yavuddeyo kwewaana n'agamba nti ha nze nkola obukadde 72 buli mwezi ku ssimu yange. Kale kakati n'ebyo byonna byolina okubanga omanya mu kaseera kano. Sasha Ferguson saawa yonna bagenda kubanga tempo ziweku ekidane kanali bugume basobole okubanga tempo zibafumba abafumba abatongole kamunaye n'akaweta kwekali era bano baakoze oba Sasha Ferguson mikwano gye gyamukoledde wedding shower. Jukira nti bano by proposing ya kanali bugume ya proposing ya Sasha Ferguson na kusomeza ali abiri mwendo mwezi ogwokuna era mu kaseera waayitawo katono nnyo ne bakyala olwonno ne basobola okubanga munaye batambula bulungi wabula kikakasiddwa era kyategezeddwa nti ono ali lubuto era essaawa yonna bonna ye basuubira ka bebi oba n'akafuna nga bintu bimaze okuggwa byonna oba kanajja mu kaseera konna ekyo bye basinga okumanya naye nga tubagaliza birungi byereere.